tujja ku lifestyle nsuubira muli bulungi obulamu bugamba ki amujebale omukyala amanyikiddwa nga bad black asobodde okuba nga avaayo n'atuwa ensonga lwaki yagenda mu bwamalaaya lwaki yagenda mu bwamalaaya bad black ono y'omu ku bakyala aba advocatingira obwamalaaya era agamba nti yandi yagadde obwamalaaya bubeere recognized mu ggwanga bufuuke omulimu ngeze ensi endala nga zi Indonesia, Malaysia, Philippines newalala Brazil y'obwamalaaya bwo omuntu obeera ng'omulimu gw'okwetunda okitegeera bakutunda kaboozi naye wali waffe mu Uganda kikkirizibwa newankubadde ogwo omulimu gukuliisa abawala bangi nnyo muno mu ggwanga and abeetunda bangi toswala bamalayo bangi kawempe okeri mu bamalaaya lusanvu yeisanje nakola bamalaaya lusanvu ali mu kawempe ono baba bangi nnyo aba bantu 700 my friend baba bangi kati ono agamba bw'ati nti tewali muntu n'omu yandiyagadde kufuuka malaaya okusinziira ku bad black agamba nti eri muntu yandiyagadde kukeera ku makya bamuyite malaaya naye agamba nti embeera bannayuganda bawangalira oba abakyala bangi bwe bawangalira ye bafoosinga okuva mu bulamu bwe babaddemu ne baleka okwetunda bad black kyayogerako me myself nakolako research ku kyo but if you get time and talk to these people abatunda akaboozi bantu baddala owulira ng'ak'obuntu bulamu bwekali era bw'omusanga nga tali mu time yeetunda kaboozi owulira nga mukazi wa ddala ebya ddala I know many of them nina bemmanyi abagenda e UK nga bali bakoli ano nina bemmanyi bangi bamanyi I know them actually bamanyi some of them have been my friends naye nga ngeza okufuna real life gye bawangaliramu omanyi neetu y'amawulire some things munatusonyiwa you have to make an example olina okugezesa okitegeera muli otu bigenda sampling n'omanya ati kati kino mulimu bakola bati kino bakola bati so bamalaaya bano briefly nga sinakudda ku nsonga yono bamalaaya bano bantu era abantu abamu be bayita bakazi baabwe ekiro beetunda you know that waliwo omwana omugwe nali manyi yeetunda nali ngezaako omufolowinga yava ku kifo weetundira najja ku main road bwatuka ku main road wabodaboda yamusabye namba esimu ng'alaba ekiwala ekiri beautiful ekirungi era ng'akyegombi takimanyi nakyo kiva kumbe kyetunda bakazi bangi mu Kampala omwo beetunda emisana aba akola mu dduuka lye oba emisana aba akuba kiro kye mu Kampala asiiganja nakola biki ekiro ng'alibeera ku simu oba agenda ku streets kwe bakolera bw'oyambuka eyo before waggulu eyo ku Rock Gardens eyo waggulu nga ku impiri ezo kolida eziri omuzitegeera abakazi be bavunaanyizibwa nnyo abakazi abeetunda bavunaanyizibwa omusanga tosobola kikkiriza ntikola ki yeetunda abawala bemanyi abeetunda they are very beautiful naye omusanga okkubo nga yeerenga kati abakazi bano bavunaanyizibwa ddala nyina gwe mmanyi ewuwe bawamanya sika chips kumbe yeetunda omulala ava Mbarara Busheni bawamanyi akola mu hoteri Kampala naye ng'akola ki yeetunda oba okitegeera you know binji nibera kumanya the story yabamala tetujja vaawo kati bad black agamba nti tebandi kyagadde era buli emboozi abana abana bonyumya naye agamba nti noonya capital oyinza okitegeera newakubadde abamu omuze gubalemeramu nanoonya capital emyaka munaana nga yeetunda nalaba ngaobuntu bategegyegimu ku bintu ogisoma okubeera emyango ebira nabyesonyiwa era abasinga bebayingira omuze gw'okwetunda majority teguvaamu they just advance nava ku street nadda ku simu nava ku simu nadda ku internet oba nava abadde akulira omutwalo n'alijja n'agenda e Dubai atunde eza dola oba n'agenda any place gye bawangalira gye batundira ennyo kati bad black agamba nti ye ekyametero okuyingira obwamalaaya yali maama we yamufoosinga bad black agamba nti tocha gye yafuna ewaka yamufoosinga okusituka okuva ewaka agende ku street n'akaseera awo n'akaseera awo we bali awo awalebe kuba eriva ku bbiri awo bayita redi akaboozi eryo ekkubo eriserengeta wo eryo balibeera dastani balibeera market street sitegeera bulungi naye ndimanyi naye liserengeta litikalaini bakiddu kupaka wansi olukuubo bayitirivu nnyo kati noza we yagenda ne watali ekyo bana akaseera eri waggulu yonna gye bali ku sheratoni awonawona bajudde kati so agamba nti tandikira nakasero omulimu guno bw'anali kukuba ng'agudukanya so she may be right kati yaguyingira mbeera yamufoosinga naye we mbagamba nti gufuuka omuze sometimes kati bad black gwafuuka muze and okwetunda became part of her life and tajja buvaamu because mumuwadde tutumu
mumwari ne sente okwetu na round zibiri satu afuna atano gawo okuchitegele baka kadeke ezo sente se omugana wange okola akadeka sente wale Kampala olino kwango oli mukozi nyo nga nebyo okola bibi amani kati bad black oso bamugula ye yetunda yetulya na mudola bamugula sente ezabera kati tasasa okuva mu amala it's very hard kati abamu gufuka addiction ndala bango kukera kumacha agene mu company ya soda akolewa mu mtwalo the whole day nga chimukoya so nga jja kuba yetunda afuna omusajja amugule short ya mtwalo muda chikenzi tani za short yeyo abamazo kuwanga afuna sente waitewe da chikenda la anafuna omusajja omuchi omulala era omugole bamwebakako short yemu afuna omutwalo omulala agenda okumaliriza nga ku street amazeke sawa tano nga ine mitu alimeka within 5 hours osegera abambu afuna omusajja namutwala namusuza long ajamu empeche tano oba mpeche esatu okitegeera kati abambu basiriwaliramu arali kukulaba ngo bamala yakukola nnyo okusinga ekirala oba okitegeera because I have a friend here yangamba koti yetunda ekiro kimu kuyidi nafuna emitwalo 17 15 oba okitegeera that is too much money abantu zimutwalo 17 bantu bazikola mwezi okitegeera abala bazikolera half y'omwezi abala bazikolera wiki namba okuzifuna so ogenda okulaba nga these people life gye babeeramu atuuka okwetunda kuwanalaba nga kwangu okitegeera nokwanolosi batiluŋŋanya ensiki ziba zibaluma nendira kale bingi nobundi banyumiza embuzi yamalaya it's a very long story I have very many stories about them bingi nnyo byebamanyiiko binyuma nnyo okuwulira oba okitegeera so anyway nze wasemanuel mujja kunzijemeza